Tandika yo mukuwumulamu katweyongereyo ne programu yaffe ey'omulimisa. Enkola ya drip irrigation system efulumya amatonda ne gatonnya ku kirime kwennyini nga gayitira mu mpiira eziba zisiddwa mu nnimiro ekola ku birime nga bino wammanga. Kakati enkola eno ey'okutonnyeza esobola okukola ku birime almost ebirime byonna. Naye kakati enkola ey'okutonnyeza namu mulimu ebika. Katugambe omulimi ayinza okulima abalima vegetables enva endiirwa. Tugambe nga nakati ng'emboga. Enva endiirwa ezo zisimbibwa kumukumu. Naye futi ng'emu, futi nga bbiri, futi nga ssatu. Kakati waliwo ebirime ebirala ng'emmwanyi, ng'obutunda, ng'ebitooke. Byo ebirina spacing enneneko. Tugambe futi nga ssatu oba meters nga ssatu oba futi nga kumi. Kakati bwe biba ng'ebirime bya spacing enneneko oba bya bugazi buneneko, tugambe ng'obutunda. Tutekawo katyubu kati buli ewali ekirime ne tukuba wakatuli ne tutekawo kabaton oba akafukirira. Gwe omulimi akozesa enkola ng'eno ebyobutuli bwe bafukirira ku mpiira osaanye kufukirira ddi? Kale omulimi akozesa enkola eno kirungi n'ofukirira ku makya kuba tetwagala mazzi gano g'otaddewo. Ate omusana gwokya ettaka amazzi gano agakyali ku surface agakyali kungulu gagende musana oba kyetwandiise evaporation mu lufutifuti. Ate n'ekirala nti kiba kikuyambako okukola emirimu emirala mu nnimiro. Kiba kirungi n'ofukirira ku makya okutandika saawa ng'emu oba 12 paka saawa nga 3 oba akawungeezi okutandika saawa nga 10 paka saawa nga 12 oba saawa ng'emu. Nti amazzi gano g'otaddewo omusana singa gagusangawo amazzi agamu gajja omusana we gwakawo gajja omusana gujja nuuna amazzi ago gagende waggulu. Ate ekirala nti amazzi ebirime ebimu biri sensitive nti bw'oteekawo amazzi gano tugambe mu kaseera k'omusana nga gwaka amazzi gano gasobola obuguma kandi gagenda mu ttaka nga gabugumye. Kati gasobola okwonoona obulandiro obutono oba gasobola okubaako ne effect ku kirime kyennyini. Waliwo n'enkola endala ezaawukana ku drip irrigation nga zino omukugu waffe azinnyonnyola bw'ati. Kakati tulinawo engeri endala ey'okufukirira ebirime. Tulinawo sprinklers entono mu size ne mu kasuka amazzi zikasuka zote zikasuka wala nnyo. Kati enkola eno sprinklers zino tuzifixinga oba ziteekebwa mu nnimiro permanently fixed. Enkola eno sprinklers zino tuzifixinga oba tuziteeka mu nnimiro nga togenda zo zitambuza nga enkola endala zetulabyeko. So ogenda osimamu ekinnya kitonotono n'oteekako pipe wansi eno. Kati wansi wano waliwo pipe ereeta amazzi mpaka ku sprinkler eno. Kati zino sprinklers tuteekamu nnyingiko mu nnimiro, si nnyingi nnyo naye kisinzira ku bugazi bw'ennimiro. Tugenda tusimamu ebinnya, osimamu ebinnya. Ebinnya bino birina spacing okuva ku kinnya ekimu oba okuva ku pipe emu okudda ku ndala eri standard okusinzira ku sprinkler ekika kyayo ky'ogenda okukozesa oba distance oba obuwanvu mwekubira amazzi. Kati bw'omala nti ku pipe eyo ogenda oteekako sprinkler zino naye tuteekako buteesi wabaawo obuwanvu oba ebipimo kw'ogenda oteeka nti okuva wano okudda ku sprinkler endala waliwo tugambe meters 15. Okuva ku sprinkler eno okudda ku sprinkler endala side eno tugambe nti waliwo meters 17. Naye meters teziri standard zikyukakyuka okusinziira ku sprinkler yennyini gy'okozeseza. Kati okukozesa enkola eno yeetaaga ng'olina water pump. Kati amaanyi ga water pump gasinziira ogenda kukozesa bumeka buli lufukirira.
ekibala ekyokufukirira kiri kitya? Batuhanigereza ku kirime ekiri tugambe buli omu kyamanyi atere ekyangu muko tugambe nge nyanya. Ndikali omulimi wabalimye alimide alimya kweseze enkola eno tugambe mu kifo kyofuna tugambe mu AKM mu kifo kyofuna books tugambe 3-5 mu AKM asobola okubisaamu emirundi ebiri produce ebirime byafunyemu konde gyafunyemu ekubisaamu emirundi ebiri nde yandifunye box 30 asobola funa box 9 yandifunye 5 asobola funa box 10 kati ekirala kati eboxi kisinzira omulimi ekitundu kyalimu ebeeyi nti akasana bwe kaba kasenga abalimi batono abalina ebirime obanga ebirime tebirabika eboxi esobola genera ddala eboxi y'ennyaanya esobola genera ddala ku 35 40 naye bwe banga buli omu alina ennyaanya eboxi esobola genera ddala ku 5 kati osobola okulaba nti awo omuntu akozesezza enkola ey'okufukirira n'atunda ku katale nga katale weekali nawe aba atunze 30 tugambe mu eka afunyemu boxi eboxi 10 abamu miliyoni 13 so ng'oli alinze enkuba ali miliyoni tugambe nga 15 oba n'obutawera. Enkola eno bw'ogiteekawo emala bbanga ki ku nnimiro? Era tugeze omulimi nti agenda kulima AKM ey'obutungulu. Waliwo obutungulu obw'enjawulo. Waliwo bwe balima nga balya makoola, waliwo bwe balima nga balya kyawansi. Kati waliwo abalimi abalala balima abalina enkola ez'enjawulo. Waliwo abalimira ku bukata, enkola ey'obukata nti bahipinga ettaka ne balimira ku bukata obwo. Ali waluna abalala yenga asazewo okusimba direct asimye mu ttaka eriri open ennaku zino tekikyaliwo. Oba osuubira nkuba kasana ne kaaka, oba osuubira kasana nkuba neetonnya. Kakali omulimi akozesezza enkola ey'okufukirira ey'omulembe ekisookera ddala nti ye tabaako sizoni w'ayagalira w'asimbira. Kati bw'abanga asimbye lw'ayagala kitegeeza asobola n'okusimba nga abalala tebasimbye. Ebirime ebyo bigenda okukula nga abasuubuzi oba abaagala ebirime bamunoonya bunoonya. Kitegeeza nti ebbeeyi y'ekirime ebeerako waggulu. Nga tuggyeko ebbeeyi okubeera waggulu n'okulimira n'obutabaako sizoni gy'olimirako, ekirala ekirungi ekiriwo nti ebirime biba birabika bulungi. Ekirime ky'ofukiridde ky'owadde amazzi agamala kiba kirabika bulungi nnyo okusinga kino ky'otasobola kupimira mazzi. Tugambe ng'enkuba, enkuba bw'eba etonnya etonnya butonnya, tolinako kontrol. Eyinza otonnya nga nnyingi n'eyonoona ebirime, naye bw'oba ofukirira kibaako ekipimo nti ekirime kivaayo nga kirabika bulungi. Enkola eno si ya bbeeyi nnyo? Enkola eno esobokera ddala eri omulimi. Ate omulimi era asobola n'okutandika n'ekitono n'afuna obukugu mu kulima ekirime, kuba oba olina okuba ng'olina obukugu mu kulima ekirime. N'ofuna obukugu n'ogenda ng'ogaziya mpolampola. Enkola eno esobokera ddala. Zino zisinziira ku kirime omulimi ky'agenda okusimba era zaawukana. Nga kyandibadde kirungi okwebuuza ku mukugu nga tonnasalawo kusiba mpiira mu nnimiro n'osobola okusimba ezo ezisaanidde. Tukubiriza omuntu yenna ayagala okufukirira ebirime nti yandibadde asooka n'ayogerako n'omukugu, oba omukugu oyo asobola okwogera naye just obwogezi nga tannatuuka ku nnimiro, n'amubuuzaako ebibuuzo ebimu, n'amuwa ekifaananyi kiyinza mukositingako sente mmeka. Awo tukomye mu programu yaffe ey'omulimisa, lindirira ate wiiki ejja nga tukutuusaako programu yaffe endala ennyovu.